omanya abantu batugamba mbutte tujja gizimba. Sha. Wewe batu batanika tujja gulawo ne tugulawo. Batugamba te tugulawo ne tugulawo. Bubagamba ne temujja kolya o kintu kyonna ne tumala ne tulima. Ah, olaba twalima wonna olaba wona obanyirira wonna. Olaba. Mpaka ali. Kati ne baga te bajja kuzimba o. Kati wa mate tujizimba. Tutu no tusere. Ino. Kati tutani so kusereka. Omanya fe tuli tuine fujo. Tutandikide waguru. Tutandikide no waguru dala olaba. Katate wansi tugenda kusiba busibi banaye abantu bayogeza Deriki abantu balimba tebeyogeza kati tuli wansi we kisikirize okiraba kankuve nako banyonyoyo batugamba batyama mute tujja sobola aha tujja kumalako aha mwera tetuli zimba aha kakati tusereka twakadefe twakoze echenja ulo tusose kusereka kakati mpaka ngaba ulide bubi amazima mpaka Aye, abesi bimba kumwesiba kumutigo omunyanya abetugira ko bajjaffa. Checho. Ado olaba adimani uli waguru ata ine kigambo kiyanga yanga mpaka nga bawulide bubi. Batandise okuwulira obubi yani. Zero basis za fe. Kati uliriza bulungi enaku z'omwezi nga 10 rujja kuba lwa mukaga omwezi guno. Jangu n'omuti ojjo gusimbe wano omuti gogenda okugamba nga abaana bonti baana bange nabasimbira omuti mu kifo ky'okusabiramu ho mpaka nga bawulidde bubi obitegedde tugenda kusimba wano emiti mwana wa kitange ate nga bwe tusaba ku lw'omukaaga luno olw'omukaaga luno olutandika ng'ennaku z'omwezi 10 ogw'okubiri omukama mulungi kyekyo wona woli kusabira omukisa mukama akufule mpaji mu famire ye wamwe mukama abeko kyakola bulijjo kyowulirira mutima gwo muli ng'oyayanira anti bwagamba mu kitabo kya Yeremiya esura 29 olunyirwa 5 nti muli zimba amayumba mugasulemu mukama mulungi mpaka ojja kuzimba ojja kufumbirwa ojja kuzaala ojja kwevuga nga bwe ndi ku lusozi olw'okukkiriza hayi mukama katonda wange mukama leka akole ebikulu n'ebinene kati ebimula byetuzimba cottages abantu be bajjanga baze kusaba ne bawumula tugenda kukola bulungi nnyo nga bulimu ebinaabiro bulimu buli kimu kyonna kyewandyetaaze ate saidi eri eno gye nkulengeza eri tugenda kuzimbayo ka swimming pool yes nga omala okusaba n'ogenda n'onaabako n'owumula n'oddamu n'osaba bana obulokole si bwakukaaba kulaajana kukuba enduulu obulokole bwa mirembe mukama Kristo Yesu yebazibwe mukama mulungi kuwulira mirembe muli kati eri gye basereka yiri eri zino ziriika kumi ate tukyagala endala 15 twagala yiika 2 mwezi mu 5 mpaka nga mukama akoze byennyini byetwagala atukolere yatugamba naga nti musabe kyonna kye mwagala nakikolanga ate muwulize bulungi okimanyi nti yaddira enfuufu nagisizamu omukka gwe ne tufuuka abantu mukama mulungi Yesu yeebazibwe mujjukire Honorable Prophet Michael Kabona mukwano gwammwe muganda wammwe bishopu wammwe reverand wammwe profeti wammwe yona lyo yagala okumpita nze nobwoŋŋamba nti brother oli otya nze nali nfuufu katonda yanjagala bwagazi anfuuwamu omukka bayibuli bwegamba olubereberye esula 2 onyero omusanvu mukama mulungi ate era n'adamu n'atuuka mu kitabo kya Samuel ekisooka n'agamba nti ali bajja mu nfufu abatuze n'abalangira mukama akutuze n'abantu ab'omuwendo abantu ab'amaanyi esala yange egamba mukama akufuule ekyo ekinene mujjukire ennaku z'omwezi nga 10 omwezi ogw'okubiri lujja kuba lwa mukaaga amiina ekyoto ky'okusaba kigenda kubeera mu kifo kino mukama yeebazibwe nnyo ayagala okukwatagana naffe enamba z'essimu ziri ku screen yoko. Yes, enamba z'essimu ziri ku screen yoko. Hallelujah. Mukama yebazibwe. Kankusabira omukisa. Nga bwendi ku lusozi luno lw'okusabirako. This is Altar Fire Prayer Mountain. Kankusabira omukisa. Katonda wa Yakobo. Katonda wa Danieli. Katonda wa Isaaka. Katonda wa Binindego. Katonda wa bakiriza bonna. Yebazibwe Kristo Yesu. Akumpeera omukisa. Okutaliko buyinike. Akumpeera omukisa ogw'omuyiika nga buli kyonna okwatanga kokiraba omukisa bw'ati bw'ayogera
mchitabo cha barumi nti okiriza na mutima go aha ulira kawo wakali wano ulira kawo wakali wano ulira obuti wabolo subidwa ku atali wano wali wayogera mchitabo cha barumi tokiriza na mutima go no yatura na kamwa ko no gama tindo ko yatura na kamwa ko gambe nti ngaga wadde nsumuludwa ndi wa amanyi ndi wa muwendo baka chikambo choyogera baka chikambo choyogera ngaturi musale eno ikiriza ujikirize no mutima go mukama mulonji mbatwale kone kumugga kamba tware kone kumugga kamba tware kone kumugga yebazibwe Kristo Yesu wona woli mwanyi naze muganda wange katonda ina chagambe eri obulamu bwo bagamba te muri zimba bagamba te muri fumbiro bagamba te muri zala mukama kuwa abalongo bakimanyinze okuzala si simuza nnyo mukama yebazibwe nnyo haleluya kangu tware kumugga anti uyinzo okugamba nti abasajja bano oba abantu bano mukama yebazibwe nnyo haleluya mukama akukolera ebikulu mukama akukolera ebyentiisa ebyewunyisa amina guguno omugga guguno omugga gugwa twatema omugga guno omugulaba guliko otuzo otulungi bannaye labo otuzo otulungi labo otuzo otulungi labo otuzo otulungi leka mukama akufule omugga ogwa obulamu amina leka mukama akukolera ebikulu n'ebinene nakugambye wano olw'omukaaga enaku z'omwezi nga kumi jangu simba omuti wano kibeere kijjukizo amina nga bw'ojjozza okusaba amina n'otuula wansi w'omuti ogwo byoyogera byonna nga bagamba nti weewaawo ekikola amina abe Kampala abe Masaka abaluddawa sharinga akavidiyo kano sharinga ebigambo bino bigambe neighbor mugambe nti weetaaga okusimba omuti ku lusozi olw'okusabirako Altar Fire Prayer Mountain. Amina. God bless you. I love you all in Jesus' mighty name. Hallelujah. Yes. Ate tuina nete kateka. Yes, tuina nete kateka. Bapata nazi bafe. Bapata nazi bafe. Tuwasa zeo. Tubawo mukisa. Tujia kuwa ye chifo. Ngoja gara kuzimba waka yumba. Ako kuumuri ya mwaka familia yu. Nga bobo zeo kusaba. Haa. Nga it's prepared there for you. Chino chiri bino chija kwe unisa nyo. Tuenda chikolanga, chirunji. Bana nga obuloko lesibu sibe. Obuloko lesibu wona abona. Neda sibu. Amina. May God bless you. I love you all. In Jesus' mighty name. Hallelujah. Reverend Prophet Michael Carbona. Your prophet, your brother, your friend. Hey. My people in South Africa, I love you. My people in USA, I love you. My people in Botswana, hey. Zimbabwe, Mozambique, wherever you are watching me from, may God bless you. Amen.